Bukedde TV1 wasizo tya mukwano gwange webale kubeera ku Bukedde TV1 ate ekikulu kya byonna essaawa zino buli lwakuna ku ssaawa 3:30 tuba tuuse ne program ya byabulamu ya byandiisa program eyitibwa Mmere Eddagala. Programu eno tuba tukubuulira ebyenjawulo ebimera ebyenjawulo emiti egy'enjawulo oyinza gikozesa otya okwejjanjaba. Tuba ne bannaffe aba Biva Organic nga bano bakamula byakulya byakunywa ddagala nga babikamula mu bintu byaffe ebyobutonde. Basangibwa ali Nakivubo ekizimbe kiyitibwa Jesco Building era ennamba z'essimu ezo zolaba wansi ojja okubasanga. Tetulina mulala tulina Dr. Ssenjobe Richard nga yabeera akubuulira niyo olunaku olwaleero nga sinaagenda mu lunaku nze okwanjira programu amannya nze Diana Nalunkuuma nga bulijjo omubeerawo ate ku kamera kuliko Lubwama. Olunaku olwaleero Dr. Ntegeza tugenda kusoma ku kye bayita clove. Clove amuyinza okuba nga mumanyi nga piraawo masala obwo babukolamu obuwoowo obugenda mu nva ne mu mmere naye nga oyo piraawo masala oyinza okuba g'omanyiko kimu kuteeka mu piraawo n'owoomerwa oba n'owulira akawoowo akalungi naye Dr. agambye clove alimu emigaso mingi ddala gy'osobola okufunamu singa oba omukozesezza okuma obulamu nga bulamu mulungi butereevu. Atugende wa Dr. kubanga ye yabisoma ffe tetwabisoma atubuulire tuyinza kukozesa tutya clove ono oba piraawo masala okwekuuma nga tuli balamu. Dr. nsanyusa okulaba ku Bukedde TV1. Nange nesiimye okuba nammwe ku Bukedde TV. Banaffe abatulaba era batuwuliriza mwebale kubanga mulaba programu eno n'ogigobereranga buli lwakuna ssaawa 3:30. Amannya nze Dr. Ssenjobe Richard nga nva mu kitongole ekya Biva Organic and Natural Health Products. Biva Organic kitongole kya byabulamu tujjanjaba nga tukozesa obutonde obutwetoolodde omuli emmere ebibala n'omuntu gw'ekitonde ekisookerwako ne tulaba omubiri gwo guyimiridde gutya waliwo ekibulamu mu ndabika munda mu gwo abantu abamu bakuba kifaananyi kungulu naye ate munda ne batafaayo. Kati Biva Organic tukuba toki okuva munda paka kungulu era ffe tutunuulira butunzi muntu ne tugamba kati ono obulwadde bwe buti bwe bumuluma. Naye omukyala yajja ku kiliniki yange gamba Dokita mpulira okulumizibwa mu ndira kimazeeko ebbanga. Ne mugamba oyinza okuba nga olina ekizibu nga olwala PID n'agamba obitegedde otya nga tonkebedde namugamba agenda bakkebere agenda okudda nga kibazudde. Ne mugamba omusawo osobola omubuulira obubonero n'akulifaalinga ogenda okukebera ng'amaze okutegeera kiki olwadde. Kaakati ffe naffe aba Biva twakuguka mu butonde tubukozesa ate tubulagira n'abantu engeri gye basobola obukozesaamu mu ngeri ez'enjawulo nga okubasomesa engeri gye basobola okukozesaamu emmere okufuuka eddagala era programu eno nga bweri emmere eddagala ate era n'eddagala okufuuka emmere mu ekyo kikolebwa mu butonde bwokka. Ne tusomesa n'abantu engeri gye basobola okwetangiramu endwadde nnyingi ziruma abantu nga tebamanyi kwe zivudde era nakyo tukiyigiriza n'okitegeera. Ne tugattako n'ensonga endala ey'obujjanjabi omuntu amaze okutegeera endwadde ekwata etya endwadde ejjanjabibwa etya era alidde eki naye ate waliwo alina obulwadde ye nga bwamumalako dda emirembe. Agamba byonna bimwogedde mbiwulidde era n'okubiraba mbiraba naye ate nga nyinamu pressure nga nyinamu fibroids nga nyinamu ekiwanga. Awo ku Biva Organic tugamba tutuukirire ensonga ezo tuzikolako bulungi nga tukyusa enkola y'omubiri gwo n'okujjanjaba endwadde eziba zikuluma. Gwe munaffe atwetaaze ng'oyagala okumanya we tusangibwa tuli mu kibuga Kampala ekizimbe kwe tuli kyekya Jesco Beauty Center. Ekizimbe ekyo kiri wano opposite park empya ku sayidi y'ekisaawe ky'e Nakivubo. Tuli ku mwaliro gwa 3 rumu 10 paka rumu 14. Awo tubeerawo Monday paka Sunday naku zonna tubeerawo nga tubaweereza. Ate gwe munaffe ng'oli mu bitundu by'e Kayunga tuli Kayunga okuliraana office za Umeme kukuba eridda Katicom Hotel era nawo tubeerawo buli lunaku nga tukuweereza. Nze kennyini mbaayo olunaku luba lwa Monday. Abantu abali e Lugazi oba Buyikwe tuli wakati wa Shero ne Toto ku kizimbe ekiriko Barclays Bank e Lugazi mu tawuni. N'abali mu Busoga Region tuliyiganga emabega wa poliisi bw'oba weetaaza okufuna ku mpeereza za Biva Organic and Natural Health Products naawe osobola okututuukirira. Ate gwe ayagala okutwebuuzaako ayagala okumanya ebyenjawulo bye tukola osobola n'okutukubira ku simu zaffe z'olaba ziyita ku screen omanye ebisingawo
bw'oba ojja ojje nga weetegese otya, bw'oba ojja baali bakkebeddeko bate bakkeberangako nakyo okimanye wa wootandikira, tugende okutandika okukolako nga naawe oyina wootandikira. Ennyabo abantu banjira omusomo gwaffe olwaleero ngambye tugenda soma tutumanyikirawo masala. Banaffe abatulaba ku Bukedde TV olwatugenda kwogera ku kimera ekiyitibwa clove tree oba omuti gwa clove. Cloves gwe munaffe ali eyo atulaba era atuwuliriza wali ozirabyeko, abamu baziriira mu muceere, abamu baziriira mu nnyama, era wano mu Buganda ne zikazibwako erinnya lya piraawo masala kubanga kirungo kyamaanyi nnyo mu banaffe abakola piraawo, mu banaffe abafumba ennyama bakikozesa nnyo, naye nga bo bakikozesa okufuna akawoowo mu bye bafumba, naye ate ffe ng'abasawo era abakuguka mu butonde tukijjanjabisa endwadde ez'enjawulo n'okutangira ezo ezitulumbye. Piraawo masala no oba clove oil gwe twogerako mu lulimi olwa botany ayitibwa Syzygium aromaticum. Mu botanical name oba mu lulimi lw'ebimera ayitibwa Syzygium aromaticum lyerinnya lye. Ate mu Lungereza ayitibwa clove tree oba obusigo bwe tugenda okulaba obuvaamu oil obuvaamu n'eddagala buyitibwa clove bud. Gwe munaffe atulaba era obusigo bwe njagala mbukulabegeko otegeere kye tugenda okwogerako kyo kifaanana kitya. Obusigo buno obwa clove bufaanana bwe buti, zino ze clove bud ze twogerako olwaleero. Zikamulwamu oil. Oil oyo akamulwamu akola emigaso egy'enjawulo eri omubiri gwaffe kungulu ne munda. Na buno bwennyini bukolebwamu ensaano gwe tuyita clove powder. Oba osobola obukozesa nga bwe buli n'obuliira mu mmere n'obunywera ku caayi oba n'obugaaya nga bwe tugenda okwogera. Ate clove oil ava mu kimera ekyo oba mu muti gwa clove afaanana bw'ati. Ono ye clove oil akamulwa mu bubbaadi buli bwe tulabye. Gwe munaffe atulaba era atuwuliriza wano ku Bukedde TV. Cloves zina ze tuyita ennyabo. Omuti gwa clove nga bw'owuliddemu ekigambo mu botany tulina olunyiriri oba famire y'emiti mwe gigendera. Syzygium family mwe muli budalasiini, mwe muli clove tree n'emiti emirala. Kati omuti guno gukula ne guwanvuwa ne gufaananirako ddala ogwa budalasiini, naye si budalasiini. Gwo n'amakoola gaagwo gafaanana aga budalasiini, naye gwo nga guli mu kika kyagwo guwanvuwa ne gutuukira ddala mu mita nga 12 bwe guba guwanvuye. Guteekako amakoola magazi okufaananako aga budalasiini nga ga kiragala, ate era amakoola gaagwo gabeera ne kkala eya dark green. Guteekako obumuli bweru, obumuli bwagwo bubeera bwanjule. Ndowooza gwe munaffe atulaba tukubidde ekifaananyi ky'omuti ogwo engeri gye gufaananamu. Ekigutuleesezza si kikuba nti gulabika bulungi, wabula emigaso gye guyina nga bw'embalaze oil avaamu, nga bw'embalaze clove bud bwe zifaanana, guyina ze tuyita medicinal properties. Clove oil alimu ekirungo kye tuyita egnol essence bw'akamulwamu oil. Egnol essence oyo wa mugaso nnyo, afumbekeddemu magnesium, afumbekeddemu zinc, afumbekeddemu ekirungo kya potassium, afumbekeddemu ekirungo kya vitamin E. Oil oyo owa clove ne clove bud zennyini z'olaba. Ate era ng'alina ne medicinal properties endala, ali antiviral, ali antibacterial, ate ng'alina ne nakyo antiseptic properties. Mu ekyo mu byonna kyasookera ddala okukola. Era abantu bangi balaba eddagala ly'amannyo ze tuyita toothpaste, balaba mouse refreshener, eddagala erirongoosa akamwa n'okukateekamu akawoowo nga balabako ekigambo clove. Abasinga ne bagamba kitegeeza ki? Oil oyo ava mu muti ogwo akozesebwa okujjanjaba amannyo. Olw'ekirungo kya egnol oil ekirimu, abantu abalumwa amannyo, ennaku zino abantu osanga buli omu batutuukirira n'agamba dokita linnyo linuma. Abamaliriza okunnyonnyola ensonga yo n'agamba ate mulinayo n'akamannyo. Amannyo efuuse ensonga. Lwaki? Abantu bakozesa nnyo confectionaries, ebintu ebirimu sukaali omungi, ebiwoomerera. Abantu bakozesa nnyo refined carbohydrates, emmere ensunsule ennyo ekwatira mu mannyo n'egavunza. Amannyo bwe gavunda gatandika okujjamu ebituli. Ebituli ebyo bigenda bijja bitandika okusikiriza obuwuka obuli amannyo
amannyo obuuka obwo ne bugenda nga bugabotola ne gatandika okukuluma. Amannyo abamu babeera n'amannyo agali sensitive ng'omuntu takyalya mberenge takyanywa binyogoga ate n'ebyokya tabirya n'ogamba kaakati yasigalira kukola ki atandika kunywesa kaseke n'emmere nga nataginywesa kaseke kubanga nga takyasobola giisa mu kamwa bw'alumako bw'ati amannyo ganzita bw'akozesa kiri amannyo ganzita tugamba tofana mannyo. Oilo ava mu clove tree akamulwamu alimu ekirungo kya egnol essence ekiyamba okutta akawuka akalwaza amannyo. Ne wavaawo ekigambo kye tuyita tusdike ko kayamba okugyawo okuvunda kw'amannyo kayamba okugyawo amannyo agali sensitive oba sensitivity mu mannyo. Abantu abamu obuwuka obwo bugenda buli amannyo butta roots z'amannyo ba nerves ezo bwe zifa ne batandika ozikoonako erinnyo liba terikyalina busimo bwa mpuliziganya ku bwongo kyova olaba olumako ekintu kitono amannyo ne gatandika okubeera sensitive olumako ekintu kitono nnyo amannyo ne gajja omusaayi ekitegeeza nti n'obusuwa bwennyini bwanafuwa. Kati ka clove omuti guno gwa clove bwetanira okugaaya clove bud ezo oba okukozesa clove oil. Clove bud zenjogerako ze zino gwe munaffe atulaba zino so okateeka mu kamwa n'obeera ng'okagaaya bugaaya n'okagaaya n'oba ng'okagaaya awali erinnya erikuluma okateeka n'okabatikayo. Kati bw'omala okukabatikayo kaba kajja kuyamba okuggyawo obulumi obuli wali erinnya we likulumye. Ate gwe munaffe ate ng'osobola okufuna essente ne weegulya ka clove oil gwe ate ekirala kyokola oddira ka oil kano n'otonyeza ku linnya erikuluma awali erinnya erikuluma n'odropingayo. Ekirala kyokola osobola okutonyeza ne ku ddagala ly'osenyesa. Abantu abamu eddagala lyemusenyesa oba otusotensa kikaaki oba kikaaki tekimatalinga wabula gwe funa eddagala lyo ly'osenyesa dropingako drops nga 3 osenye. Bw'omala okusenya akamwa amannyo obuuka bujja kufa. Obuuka bwe bufa ojja kulaba ng'embeera egenda etereera. Programu ekyali mmere eddagala katugende tukole ku nsimbi tukyakomawo tovaawo.